ekibinja ky'abazannyi 15 wamu n'abakungu 13 bakusitula ekiro kya leero okwolekera ekibuga Liverpool ekya Bungereza gye bagenda okumala ennaku 10 nga batendekebwa n'okuzannya emipiira egy'omukwano ne ttiimu za Bungereza ez'omuzannyo gw'okubaka. Bano era baakuzannyamu omupiira gw'omukwano ne ttiimu y'eggwanga eya Scotland nga bakyali e Liverpool. Minisita w'emizannyo Charles Bakabulindi yasiibudde ttiimu eno esuubirwa okutandikirawo okutendekebwa olunaku lw'enkya amangu ddala nga yaakatuuka e Bungereza. Tuli basanyufu nnyo olwa ttiimu yaffe nti esobola okuba nga kati batandise okugirengerera waggulu ku leevu abantu gye baadde tebasuubira. Ate betandika okufuna friendly matches naabo tulina kye tubayigamu nabo ne batuyigamu. Tunaagenda okutuuka mu World Cup nga kumpi ebifo tubimanyidde ne ttiimu ze z'amaanyi nabo tumanyi enzannya yaabwe. Tugenda kuzannya kulaba ttiimu eyo bweyimiridde kuba we twagenda mu Commonwealth ttiimu eno yatuwa hard time nesobola okubeera ng'etukuba naye kati tugendagenda mu zino friendlies tuzannye nayo tulabe bwe tuyimiridde bwe tuba tusobola okugikuba ekyo kijja beera kitukolera naye ng'okusingira ddala twagala genda kulaba yo eyimiridde etya kubeera tuli mu kibinja kyekimu nayo. Empaka z'ekikopo ky'ensi yonna zaakuzannyibwa omwaka ogujja mu mwezi gw'omusanvu nazo nga zaakuzannyirwa Liverpool mu Bungereza. Uganda eri mu kibinja ky'ekimu ne Bungereza, Scotland wamu ne Samoa. Sam Mpoza, NTV Akawungeezi.